kind of mischief. What you plant for me? Nangamba ko ako lang yun. Sabo chulira. Atao. Nangamba. Kakara kano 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 kano. Loza mo kala bola baji kagenda. Nagambo mtambulira musaji. Era uruwabe era wonna awulira nga yina agira Christine. Era mukwano nangamba nkuleetere ku kasoda kano kafanta. Nangamba kafanta kano nga bw'okanywa n'owulira nga kawuuma nga kakkirira naye bw'awulira muli mutima gwe era naŋŋamba nti nno kuleetere ku ppaapa ali lino nangamba nti n'eppaapaali lino liraba eppaapaali lino abavubuka bonna ababadde kuno suubira bangi era abaddenga ayitaayitanga abalaba alaba n'agamba nti bonna bapaapaalirengaebyo nti eryenvu lino ayagala obeere ng'omugondera ng'eryenvu nga buli kyayogera kyonna ng'oyiika bwesi era naŋŋamba mwannyinaze godbla ali omubwati ng'omucungwa guno era naŋŋamba nti kale ewaffe ebicungibwa era naŋŋamba nti akantu kano okalaba katunuulire nagamba omulabikira bulungi ng'ekibala kino ebwaninaza byantumye mukwano ne tusanyusa okusanga era tuli basanyufu gyonki sigadde okyebiraba byonna obugalo bannange era bimuddizeemu yanaamanya bwabyetwalira kasita abitegedde agenda kuteeka ku mutwe yeti n'ozaalibwa n'omwana omulungi ng'oyo lwaki simanyi Godfrey bwe munaamukwata oyo akyazeeyo e Buganda oyo.